Bakulisha mbulango bwa kama bafe tuchali wano kuchapa enterprises mchikubo graphic building shop number 03 chiga bulinya dagira bulinjonji baba bulinya leo nakola leo nsaze one tukire ku main store eyo mu Kampala e supplying kangunde zisigadde store zisigadde ndino omukuru yenyine nyine omuku bakulya ku bakitunzi oba nyinzo gamba achikiride general manager abada chatu nyonyola tubadde tugenze ku lanzo gwe twagala okumanya lanzo ayimiridde atya I tell you, jama abera mchapa takati so mbadde njagala abantu mbadde mbabulira sabuni zenja za china china sabuni no maita lanzo sabuni mulunji nyo monsenyo koko katona temufayo tuli mukatali ade mukatali akatufu mubudo butufu so nja kukubiriza omulabe wa Delta TV nti ka abaina sabuni ensanja baada ya kitali kino kiraba goza kiri grams ngameka gwamachinza kwa kiweza kilo nengo jisaze mwe bitundu bitano the grams hivi akati njaga kukula bila okubuli omulabe wa Delta TV pepe ka abaina sabuni alwani seko amulwani sati ono antibacterial red eyes to abagambi nyinji Gukwata bukwasi no atukute kino kitole kite kantu oboleze engalo oba nabire engalo salamu obutolo bwenja obuteka omukolo anakwata ku sabuni ono tage na kwejisa genga atambula alenga ate istogodo otusa sana nyo mchi mbano ne mumbereza bulijo bogenda okunaba tuke nyine teka sabuni mchangwe naba kute burungi oja kutukula atero bengo banisize ko wao ekuli di part of us omuntu yenna oyina okuba nekko nebonaawe nakuteeka mu swimming pool nakusookinga era ogenda sigala nekko dina okuba minimo sikye sikola bwoti novaako obudongo bwekkobedde kanolowulira akati ebyo lanzo byekola lanzo tulina antibacterial nanabakokona antibacterial nebonna bamazzi agabuguma ayina engeri gyakola skin yo kakati tulina coconut and shea butter onalimu ekinazi ne shea butter nabo munawo olya bulungi kuyanga mbili kutambula maridadi tulina vanilla and raspberry ava mu nkenene ono mulungi nyo naddala awunya akawoo akakenkenene munaawa noba nga fragrance ate sigana mukiibi fragrance eyo fragrance kati fragrance kozi wangaye umeya umeya sebo tetuja bayikiriza nyo ne fragrance tutegeeza akawoo kakati tuinayo ono high school menthol omuntu yenna ali anonya ku sweet peps bonaba sabuni onoga bo akantu ako sisha mimu gwa tugambye exactly kati boteeka mu kamwa sweet peps owewe olwale tatefo kufuna ku lususu kati amakulu agali mwecho nti sabuni ona gulo obutuzi kibaita body spores okwangu yango ya sini sauna sauna akola bulungi ate n'ekirala sabuni ono abakola bulungi nyo ddala abantu bamala okunaaba n'otuuya oshu omuntu amala okunaaba ate nesanga oli mukwesimula ate otuuya nibwe okozesa ono ogenda kuba oweweera katulinamu ono waita omuzabibu baita bable blue berry naye mulungi omuzabibu muzungu baita berry I think bable blue berry so ebitaano byetulinamu lanzo nabagambye nti naali eyo naddala nga kati nga osanga ku masomero ku malwaliro mu bifo ebyenjawulo ku mahoteri nga tosobodde ziteekawo sabuni oli anaaba sala obutulo obw'enjawulo teekaawo okwesiza wajjamu ayoza era n'abantu banaabe kati nejjamu ate tulinayo omweru tulinayo n'owa cream abamumuyita brown nenze manyi kiri cream enjawulo eririddawo wano kakati enjawulo eri wano nti n'obuwo bwanjawulo nenga ina akola bulungi sabuni wa miti ya wera kilo ate nga akola aba postage manager kiki sina gamba otanna ngamba solio solio ha solio kanyumira linya solio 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 alwa ngamba kino kigambo cha ba tukana tukana gwanga liyo mu Kenya wafe betuita aba karenji nenga bera pastorize tebaita aba solio kakati ekibiriti kino kirungi tekizimera ate nokuba tekizimera
Nebo chikuwa kwa mazi. Sini, katufu de muluzungu. Nolo gando, kwe salugumu. Ukuzimera. Mm. Ukuzimera kwe kuwewe rakale. Ubanga te chisaza. Anti kati mulimu echibiriti echimu. Ngolinde njuba nevayo na olioko kumomuliko. Ubanga chisa kuru suboti. Tosobora, kubu ganga wabu fudera kumukumuka. Nefe echibiriti echafe. Te chizimera. Wana akola demonstration. Yes. Tosanga alieyo. Tuli kustowa. Wakati, kote gante echibiriti sichirunji. Kati chine echibiriti oshiraba. Cha chisaza chimu. Na hata nange nebo nkwata echibiriti chino. Mbwaya gawa katugambe chigudeko mazi. Mkamata mba mazi. Mulimu. Abangu. Chase. Chase. Ngemani ga soyo. Wakati umwe wa Data TV. Checho. Juo gende yona soyo mba mwuti abili mbutano. Okwenkanya nkanyo average. Mbwaya echibiriti cha soyo togena kujisa. Hati ya ukambeza hako. Kakati akabili iti. Uja gena kuduke chine ndo zaajia kakuzewa yu. Wana bo mugeto andi kati mchimani kuzi mkaji kabiri iti soli yo mkaji takachi kabiri iti bajita bullet ok kakati omlewa Delta TV njaga lukuze kula ganti walo jajafe kutu wata amikirako wete chinchwa na chovola antuwa gawa prestige ya prestige wazi yono Margarine tumina magrams vili mwa tano bitano kana gwenkute kilo kilo kumi ni sivo ni Ndawa mzaji wano tanave ila bubi. Tonango ba. Ina uto wa yutu ngotu. Mpewe, mbagu ya vada, mpeye buwei. Neneta. Kakati tunavuto wa yutu ngotu ngo. Buto wano wa yuta rinsan. Awari na sunflower. Nefe tusiri samu tugamba rinsan. Wano buto mulonji nyo. Ate ye, naba ba eneno. So mugu wa wensu wangandi. Oraba masafu gulitondo ya buto. Era bino wachi waandi second 100% fortified edible sunflower oil ava mbitungo tungo era si wabinazi ne wabiche oyo buto mulungi na damu kuzivu kule misu bomu sixa pangata sixiza aba alusa aba ine miyake jechigende dia abagamba bako misiki ne kwete nile buto anoja kusewa ngo hindi ndia nungi tichandi wa denti buto nga singa supo uvunji mungu ne mchikola nyo nora vanga enva Kuto ya mungu kusinga supu. Napapalu sabatu gana butu. Onotoke na kwejusi. This is so nice because it is sunflower oil 100%. Bane mwepe nabali yo vituli ya kebi okulia. Mwepe mwetambi butu wati. Nye mwetuli sabi butu butu. Kati alie yo okena genda omsangi mwelita ya mwetu mwena mwelita bili. Tumina mwelita satu mwelita kama. Chisi nziro vuangu wensao. Nwa mwkona jebutuoka. Nende vituli na kwejusi. Nye mungu kina mzigo kwa kasuku awo njinyo awo mzigo kuno guli halali atenga gukola bulu nyo mukusikemba ate kati ndio nabakola cakes na mandazi chebazu de ne migati bokola chewaita dressing nasiga mu container pan size cho baking zote chimu ya baba wate chiba ukolwe so nanti chili technique bit na ujo kusana na melting point ya gumu mzigo ate si yago na yaba mba sikisa mungu nimesanga cake wa maroji bakinga ataji watako chidiye chiba chiba huse mwesu no keke jia kuja moja kwa moja na teba huse sebe prestige vya kwa kari anku ya sili kili kili nago mzigi ila gukula chochi mune kasuku hewe iso nanti vitamin ya zili muno somehow za ukanego na white fat atira nga mwoni deep frying fat so mtu alia umaewa Delta TV manyandio gugamba bugami mpo mzigo gusiko gwa prestige boba jia kuwa hila tili waka suku katinae kanyini kankutumi na uwezo tumagani uwe tosi Ezi jamuleta. Tose. Walo mkebo ugo. Waole guno. Ndaba janja ulo. Waole guno. Mwana Delta TV. One tose. Una sabuni ono wavunga. Ebisele visinga. Njagala nyo kusome sarante. Njagala kwe samu sabuni wavunga. Tuteka sabugoye mazi. Njagala kuteka msabuni wavunga. Soko tekema mazi mchinicho na choge eno okoze sa okoze okole zamu teka msabuni obunga kubechovu waiteda chikantono teka morugoye
chuo budde butono abasirikale abali muno ba enzymes zikola omulimu ero jakulanga nawo banga weyiri demanzali ine bisoto bi oil wajaita obudde butono bataniko okuta olokuba nti abasirikale abali mu amanya agozo olugoye musabuni obwongo si manyi gava wala nnyo akwesi ni kadde mwako tumukozesa tujja kwata amazzi gateke mu container inzo kuba bucket inzo kuba bafu ekintu kyonna inzo kuba sink nengo di block inzo tegaita mu kwata teka mu amazzi bumalo teka mu amazzi yola sabuni we kigero obunga teka mu kuba ekyovu olokole to olugoye nyika kiwo obudde bumalo kiwo obudde eddakiika zitaka wansi wa 10 oba 5 ojja kulabanga ebikyafu ebibaddemu bitandise okuta ojja ku n'olugoye ne bw'olukyusa bukyusa bwote ogenda kukola n'amazzi genyini mwalutadde yakoze ki ate era ne kuno olwakuba nti twetwagala bifaako bakuwa endagiriro naddala ffe abatoosi tukulaga nti kola bw'oti naye ensobi gye tukola ogenda n'olaba nti nannyisa olugoye olunyise bubi wano wasigaddewo ebyokulya bye nataddemu ate n'oyoola n'oteekawo n'okunya omuliro ogenda guwulira ku ngalo kakati bwana amala okwokya bw'atyo ng'ogamba nti nakozesezza ekikabo ekiti oyo ayokya naye nga gwe wayokezza si ye yakwokezza tetuyita ku misfire kakati ebyenjawulo bye tulina wano sabbuuni tumina mu kala ssatu tulina genton fabrics kitegeeza ki genton fabrics bweyoza olugoye teruba nga ddiba ng'olwanudde kukaluba abamu tetulina pasi za steam tulina zire za katoke enkoko eyokuwa kakati gwe alina pasi ya katoke enkoko oyinza okukozesa sabbuuni ono agenda kuyambaza nti agenda kumekenga olugoye okubeera gento gento olugoye luba luweweera ate n'olugoye lwa nolunyirira nobanga olabika bulungi ono wa kigaji kati ono w'ekigaji lwaita alovera kigaji ekyo kirungi nnyo mbulamu obwa bulijjo bulamu obwaffe munda n'ebweru kwalwanyiseko gwe walijeemuka olugoye olweru ekiro n'otunuulira ekitogi ng'olugoye lweru naye ng'ekitogi kya brown black owulira otya muno swala kakati tulina ono ekyeru ate kitemagana kyebayita bright makes it brighter yamutoosa kakati ono tumulina mu grams ebiri tulina mu grams ebitaano nobwenkutte tumulina mu kiro satu n'ekitundu bucket nene tubeera n'ekisaket ekinene kiro taano ate bbeeyi nseko buseko kati waliwo akantu ketugosiza amaaso ate nze nkalabye wano nengamba olaba twayogedde ku jjajja ng'ate necapa mandaazi oyo ate nze ndabanga oyo jjajja nnyo ono omwaka oguwedde twajaguza emyaka ataano olaba kano nga webakakola emyaka ataano egiyise tebongera nkuwadde brush ya langi ekakyali weeta chapamandaazi chapamandaazi onakola mu bintu eby'enjawulo naddala kati ng'abakola ebizimbulukusaatubikozesa so omuntu ale yenyini ebika bingi ebiri katale naye njagala okuba nga abantu mbalaga nti chapamandaazi ekyaffe kiri chapamandaazi si mandaazi chapamandaazi so kyekizimbulukusa kitukozesa mu mbeera eza bulijjo njagezaako nobalaga kapa grisnet aine nkyakya stanulenerolini ke kano kano kava mbinazi 10 ku kinaakyo 100% vegetable palm oil glycerin asinga ali katale ava mu petroleum petroleum bw'omuteeka ku mubiri neweesiiga aba ayokya ate n'ekyenjawulo akafe kye kayina tosumula kisaanikira apopinga opopinga n'okola kyoyina okola ki n'omeremeenya tomeremeenya ko after some time obutuli obuli ku lususu kabumbula ng'emaanyi gaki gakapa togamba nti ndi mukodo bankwatireko mpadde omule tuba omukulu gamba gamada abaayo stanule ali bino wetaaga demo jasi wetaaga ogula kano so kyekyo so kati gwogenda mu dduuka batunda ebintu ebyenjawulo mu supermarket gamba mumpe glycerini nga bwe tukayita akaaba prestige era bajja kugamba nti so n'olwekyo njagala okusembera n'ekintu kimu kyekyaffe kyebayita seropepa ekikokoma ekikokoma ekizungu gye bayita neptune neptune eno nungi ferriplike ate ne wagikozesa ku lususu omeya
teka ruba omaye yeah. teka lapwa aha so nebo banga omuntu ogenza abantu nosanga ne 20 pira manya nayo ekole ya prestige tukuloza ko kwanze na gamme mpiguza mulamu so katomalo kulio bulungi kweyonji naba wesike wetereze nokwesa ki ndio wa prestige chochochoka kati angoya sini mu bigamba bya bisemba yo products za fezi nena bafe tukakoze tutyo muntu okumanya kichino kye chaffe originality bako na muntu akose chinto kya bulijjo era original voji mali chengeza ko kubulya nti ebintu ebya fengeje bibanga eva bibera katale tebile dansasage kubante ekintu kyabuze igwanga nalo nalo ekintu kitya to making sure for constant supply of availability of stock ever mukatale bela so muntu no bango funa services wozagalide so njagala kubiriza wa data tv fake bibayo naja kwesanganga engeri ngezo nge mtuba nabyo mu bulungi ate nga bulungi ta kati okusaba kwa abangi bachi te batukolera kwa bulungi ka shampoo tujja kitusa kirozo kirungi ne tujja kitusa liba kama bafe tomanyo boli abana kudani we wao yes sir obali tubuza ko amen sir obali tukiza na kuja kutawanya siko tuntawanya sir bya byensa suza sir wao kuntawanya era singa tebantawanya no msala singa sifuna kusinza watu yingiridde tebayingiridawo kitufu era singa toze kwa bali obanje bade bala ebintu no amunga tebabimanyo wanga tebamanyi tfe tubera najo so kuntawanya oko sebo ne kwa account kaja kunyenye bale wa Dera Force kubadilwa kubiri mu bimaji obulungi tubadde wano ku chapa yeneta prizes wano mu kikubo graphic building shop number 3 buli jomba lagirira nero na kulalero ne tu kidde ona ngene njigira ddala okwongera okubanyikiza nange na banyikiza nnyo kubaka ti bitegedde oshigira bulungi tugambe kintu kimu banaye masavu merere nyogero bajukiza nti mfune ebintu byaffe kwa ku store ezibali nani tewe menya nti ngenda kujja mu kikubo nedda just gena ku store kulio kumpi babuze products za prestige ojaba ozifuna bulungi ku kamera baada ya kuna sadati wamune mwana mulezi stanule atenga mu control mwa yo brenda ne mwana mola pounds haya na isa ni guys to see tupata gano na ku rocks atu